Ukiangalia what has been happening, maandamano inatendeka. Hiyo maandamano ikitendeka, sisi kama watu wa bodaboda tunapoteza biashara. Sina mna hiyo bodaboda? Yeah. Si mnapoteza biashara? Yeah. Mnataka maandamano ama mtaki maandamano? Yes. Sisi ni kama sekta bodaboda nasema hataki maandamano kwa sababu one, hao maguns wanaenda wanachoma mpaka petrol station, wanaharibu maduka, wanaharibu kila kitu mahali ambapo sisi tunafaa twende tufue pikipiki zetu. So sisi tunataka kusimama kidete na serikali kwamba hatutafanya maandamano kama watu wa bodaboda. Mambo yetu tusote pole pole. President amesema watu waende dialogue, wacha watu waende dialogue tuongee, lakini watufanyie heshima, watupatie barabara zetu tufanye kazi. Na hatutaki hiyo shida yao ya maandamano tena. Na kama wataendelea kuchoma pikipiki zetu, kwa sababu sisi juzi walichoma pikipiki pale Mlolongo, tumewapatia warning, na hiyo ilikuwa warning ya mwisho na hatutarudia. Kwa maana wakileta hiyo mchezo tutaenda nao head on. Ama namna gani? Yeah. Tutaface hao waandamanaji ama goons head on. Na hiyo ndio tumesema. Hakuna vile unaweza enda uchome pikipiki ya mwenzako maskini na unamharibia biashara yake. So sisi kama sekta tumesema sisi si polisi na vitu yetu hatufanyangi kipolisi, vitu yetu tutafanya head on. Na tutadili na nyinyi head on. Kama mtakuja kuharibu biashara yetu kama sekta boda boda. Boda boda power! Power! Kwaniriza na te gwe mkwano gafe atugobera eranga nkujukiza nti subscribe updates okuva mu gwanga eria Kenya okwekarakasa kugenda maso na te Gen Z mu gwanga eria Kenya bagenzi maso nokubanga beyi wakungudo ngabano bekarakasa bagamba nti bolekede ku Jomo Kenyatta International Airport abakulu bano bagenzi maso nokulaga obutali bumativu eranga bano bagamba nti kye kisero okulabanga beyi waku Jomo Kenyatta International Airport since President wawe ya gamba nti emirimu gyabwe yajiba tegekera ebweru w'eggwanga kakati abavubuka bano nate bongedde okweyiwa ku nguudo nga bekarakasa era nga bano boolekedde Jomo Kenyatta International Airport nga wetuwogerera ababoda mu ggwanga lino erya Kenya nga bano bakolera ku nguudo ez'enjawulo okuli Tika Road, Mombasa Road, Embakasi East and Fedha. Kigambibwa nti ababoda bano basisinkanya abakulembeze era bano ne balayira ne bagamba nti bonga ababoda tebagenda kwegata kubeekalakaasi era bano bavuddeyo ne bagamba nti tebajja kukkiriza ebikolwa ebyokubba ebikolwa ebyettemu n'ebirala ebyenjawulo era bano ne bagamba nti bo mu kwekalakasa tebaliiyo mu kwekalakasa okugenda maaso tebagenda kubeegattako era bano ne bo ne bagamba nti stay home stay safe. Kakati banansi w'eggwanga lino erya Kenya bo balemeddeko bagamba nti ke kaseera okulaba nga beeyiwa ku Jomo Kenyatta International Airport era bano balabiddwako mu bungi nga bavubuka beeyiwa ku nguudo police deployment ekyali y'amaanyi mu ggwanga lino erya Kenya era n'amagye galabiseeko tiyagasi nate ayongedde okunyooka mu ggwanga lino erya Kenya mu kibuga ekikulu era kigambibwa nti abavubuka bano bo bagamba nti bagenda ku airport ekijja kijje bo
bolekede airport wekara kasawe kutyoko kuchagena maso mugwanga lino eria Kenya wiksezi semabega banansi bwanga eria Kenya beyiwa ku ngudo mu bibuga ebyenja olo mugwanga lino eria Kenya ngabe karakasa ora finance bill eranga bano bagamba anti refinance bill eyo esazibwemu ngate bagale gende maso rensonga anti emisoro jali jitiride taxes zebate kaku bintu ebyenja olo kuri pads okuri sukaro okuri kubi okuri ebintu ebyenja olonga ebintu bino bikozesebwa abantu ababulijjo eranga emisoro gino jali jigenda okusanyo abantu abawansinga nadala abavubuka abatalina mirimu nga obulamu obwakweyiya kakati abakulu bano bagenda masono kubanga beyiwa ku nguddo nga beekalakasa nga balaga obutali bumativu era president w'eggwanga erya Kenya His Excellency William Samoei Ruto yagenda masono kubanga asazaamu finance bill abavubuka bo tebakkiriza bagamba nti president abalimba ebigambo bye yeeyogeza naye omukulu ono yeekyusa bagenda masono kubanga ate bongera okwekalakaasa era abavubuka bano ne bagamba nti president Ruto must resign president William Ruto yagenda masono kubanga ate agoba cabinet yonna okulaga abavubuka nti agendo akyakola ennongoosereza ali mu kulongoosa cabinet kati wakuleeta abapya wabula abavubuka basigala nga tebamu kiririzaamu era ne bagenda masono kubanga ate bamusaba alikulire ku bwa president w'eggwanga erya Kenya olunaku olwaleero bongedde okwekalakaasa era nga bano bagamba nti they must occupy JKIA era nga bano bo abamu basitudde balabiseeko nga balina bags zaabwe nga bagamba nti bo boolekedde Jomo Kenyatta International Airport. Stay tuned and don't forget to subscribe.